omukiriza mayuharibu alqadar yoyalwanagana neko ekyo Allah kyaba yamugerera kyasuubira nti Allah yakimugereranga kibi wayadu llaha subhanahu wataala nasaba Allah wekitiibwa amukyusizemu amuweemu ekirungi wala yuharibu alqada talwanyisa Allah kyamaze kuteeka mu nkola oye mukkiriza almumin mbaga nti omukkiriza nsiba nkibagamba nti yuharibu alqadar alwanyisa okugera kwa Allah nga tekunateekebwa mu nkola wala yuharibu alqada aita alwanyisa Allah kyamaze kuteeka mu nkola implementation nga Allah amaze okuteeka mu nkola omukkiriza yastaslim lirabbihi akkirize wa Allah naye gwokyapapala baana bange si bagezi omukyala yanobye sente zimbuze n'ogenda mu masabo n'olaga eno n'okwata biri n'okwata bino eyo adamul iman butaba na bukkiriza n'olwekyo tojja kuwona mubali Allah byayogeddeko nti abantu bali mu kufaafaganibwa illa allazina amanu okujjako abakkiriza mbalaga abakkiriza be baliwa be bakkiriza ebyo akkiriza khairu wa sharri min Allah ekibiina ekirungi kibiva eri Allah subhanahu wataala omukkiriza ateeka okubanga akkiriza bil yaumi l akhir onaku lwenkomeo nti gyeruli lwaki ndusembezzaayo kumukkiriza byateeka okukkiriza liannaha yaumu l jaza wal ghaya lunaku lwakubalibwa gye tulaga gye wateekeddwa okubeera okusasula bino byonna bye tukoze wano mu nsi bye tumamalirako obudde nga tufaafaaganirwa bye tumalirako obudde nga tutegeka omunaagulira omukyala emmotoka n'ozimbira abaana amayumba n'ozimbira abakyala amayumba agabapangisa n'obakolera buli kimu neweerabira Allahu subhanahu wataala wa yauma liqaihi neweerabira Allah nti waliyo n'olunaku lw'okumusisinkana olunaku lw'okusisinkana Allah kyenvudde ndusembya lulimu ebigambo bibiri mu mpagi z'obukkiriza ebizirimu kwokukkiriza olunaku lw'enkomerero olunaku lw'enkomerero lulimu ebigambo bibiri nga binene nga n'ekisenga mu byo kyonna yennyanjula y'emirimu maaso ga Allah ekigambo ky'okwanjula kw'emirimu kigenda kugwa sayidi emu oba kubbiri imma khairu wa imma shar okubeera emirimu gyonga mirungi obanga mibi ekirongoosa emirimu al iman kuteeka mu nkola Allah byalagira obeere mu bantu abomu ku mirundi ebiri wasiika allazina ttakawu rabbahum ila aljannati zumara kunaku lwenkomero ng'okkiriza nti waliyo okubalibwa Allah antwale mubakola emirimu emirungi nyingire ejjana oba ntwalibwe mu bantu ab'emirimu emibi nyingire omuliro tusaba Allah abeere ng'agutuwonya tewali kigenda kukuwonya muliro okujjako kukola ebyo byensoosa okukulaga Allah agambye nti wal asir obulamu bwo bwonna byokola byakufaafaganirwa illa allazina amanu okujjako abakkiriza abatukiriza empagi ez'omukaaga ze mbagambye wa amilu salihat ne bakola buli kyonna omulimu omulungi ogulimu empeere wa Allah okumanya emirimu emirungi abantu bagenda gyetaaga ku lunaku lw'enkomerero olunaku lwe mbagambako twegenda okusembayo ku bintu byonna bye tukola abantu bagenda kwagala nnyo buli muntu aberenga yejjako ateeke wa munne Allah bw'atuyimiza ku lunaku lw'enkomerero bwe yali ng'alwogerako yagamba nti fi yaumi kana mikdaru 50 alfa sana olunaku lumu lugenda kwenkana emyaka 5000 kiba kitegeeza nti olunaku lugenda kuwanvuwa nnyo bwe lulimala okuwanvuwa ebigenda olubaako bigenda kuba bizibu oba bigenda kuba byangu eryo Allah gwali bayanguyiriza nabbi saa sallam bwe yali ng'alutunuzaako abantu katono nnyo yabaga nti mannuukisha alhisaabu udhiba buli alikwatibwako ne bamuga leeta fayiro yo tukubale sente zo waziteekawa Allah yakuwa emitwalo 10 wagikola muki min aina ktasaba wa fima afna wazijjawa era wazikola muki Allah akubaraka nakatano tandikira kuzolwawezo wakafuna ewa Allah madha qaddamta lil akhira kicho tadde kunakulwe enkomerero kicho otegese kyogera okusinkana nakyo Allah olunaku olwo Allah bwe yali atuhimizaako yagamba nti abantu bagenda kwegomba okuwaayo bibanihi omuntu aweyo abaana be wa swahibatihi ne mukyala we wabanihi n'abaana be okiraba
waman fil ardi jamia agere kulanga biganye agenti ayi Allah yo chomuri yo wachi bonabali ki habali munsi na yenze ikola ki thumma yunjihi arabenga awono omuliro gwa Allah nabbi sallallahu alayhi wa sallam kumi yarobi yarobi yarazaku nakuwe nkomero bibanga rugendo okutuka yagaman lan taquma sahatta tarau nara tatrudu nnasa ila mahsharihim eshiya matikenda kuimirirawo okujja kama tubagenda kulabo omuliro ngaguba goba ngaguba twala mubaliro kyoche twali agenda kuona baliro betuli banga tugenda okuyingira baliro waliwo omuntu ebisere bigenda okuba ebizibu mubifo bino omuntu agenda kusanga obuzibu ngembera jali munzibu nabi sallallahu lumbe yalinga anyonyola ngagamba basahaba yukhsharu nnasu ghurran abantu bagenda kuzukizibanga bali bwerede uratan ngatebaina ke bambadde Aisha yaganta aurataya rasulullah obwerede bwangenza ate kunaku olwo ndikola ntya namuganti likulli muri iya umaidhi chani yuguni buli muntu embere genda kubanga emumalawo tewali budde bwakulaba muntu atayambadde yembera jetugendamu bwetuli banga tumazo jitukamu embere eyo waliwo okuyita ku sirata nabi sallallahu kufabi ya yogera kebi gendo kubebi ya bei. Biengendo kuma na biyo. Ya gani mifabi ya bei. Omuntu wata genda ganyuruwa mumuneye na. Ya gama nti mchisera inda sirata. Abantu balibe nanga bayita kusirata. Tewali agenda kuwa mune mukono. Tewali kusura tauro. Buli omwa genda kwa gale jita kwa kururwe. Omwana kwa ya gale nyogo zimbila zikarina. Omwana gwoyagala nnyo gozimbira amayumba omwana gwoyagala nnyo gogulire motoka omwana gwoyagala nnyo goterekera amataka gabere uwo gasange agasange ne bakyalabo n'abantu benganda zo basange we bintu nga bingi wabikunganya kusirata bagenda kutunulira ekisere ekyo kubira kigenda okubera ekizibu inda tatwayiru suhf mukisere mpapura wezigenda okukira pamaman utiya kitaba hubi yaminihi omuntu aliwe bwe kitabo kye mukono gwo gwaddo fasaufa yuhasab hisaba yasira oyagenda kubaliwo olubalo olwangu wayanqalibu ila ahlihi masrura oyagenda ogenda lya abantu benga musanyuga musanyufu Allah bya mutumiza ako yo yagwa gamba agenda okugamba abantu te ha umukra ukitabia abange mutunule mu byange inni dhanantu anni mulaqi hisabia zenneterekera ye wa Allah wa amma man utiya kitaba wara adharihi ategwa gani debyo ina agenda okwebwa ekitabo kyo mukono gwo gwaddyo ku mugongo gwo kubanga batunyumiza abamanyi tibagenda kufumita ekyuma mu kifuba kyo oteekeyo omukono mu mugongo osobole okukwata ekitabo kyo ogwa kkono fasaufa yadu thubura ogenda kaaba yaaye ekigambo ekyangu kwolwo ogenda lukaabiramu kyuma bakifumisa wano kyengeredde kifulumire mu mugongo gwo oteekeyo omukono ng'okwata ekitabo kyo ekisere ekyo ngebitawubika abantu likuli muri i yauma idhin shani yuguni mirimu joja jigendo kununura hawo nawetaga kwewayo wa Allah kugwerayo eyembera bweri bange mazo kuyitwamu awalla mtu watagenda kusagira indal mizan mukisera kyo kupima emirimu esawa yo kupima emirimu etuse mtu bali beranga bapima emirimu jo tewali agenda kwagala kutunura kumune norwecho bo kunganyiza bana abatebaza beterekira center abasika tebagenda kutwebaza kyeshigendo tuonya iman kukiriza Allah Allah agamba ki mathalul ladhina yunfikuna amwalahum fi sabilillah abagalo kuzitoya minzani ya mwe ekifana nyicha mwe mathalul ladhina yunfikuna amwalahum fi sabilillah abakwatebyo bugagali babiwayo mukubolya Allah abo besimye kama thali habba bali ngo omuntu ateeke empeke mutaka ambatat saba sanabila nelete birimba musanvu nefi kulli sumbulati mi athab ngabuli kirimba kirike empeke 10 ate wallahu yudhaifu liman yasha wallahu wasiun alim ate Allah asobola okwongera kempe nebisukaka awo kubirimba omusanvu nempeke nezuka ku 10 wallahu yudhaifu liman yasha Allah yongeramu ngabu abaya gadde koyo muddu abaye yisizzo bulungi wakatiwe naye wallahu wasiun alim Allah bulichemu wacho na alim ntakoma kuchimanya inama yujizi achisasura ekigambo alim
Muaye tekyategeeza kumanya nti amanyi bumanya nti akimanya n'ebiggweraawo. Wabula yujizi Allah akikkiriza n'amanya nti muddu wange ampadde n'abeera ng'amusasula n'olwekyo baddu ba Allah. Kye kiseera al isti'daadu li yawmi rahil. Omuntu okutegeka olugendo lwe wa Allah. Obeeko ne kogenda okusanga ku akawunti ye ewa Allah nga gwe okeetegekedde. Ky'ova olaba mu mateeka ne waffe ag'obusiraamu situyinza kugamba muntu nti alinde afe agende emmaali yange yonna bwe mbanga nfudde mugitwale mugiwe omuzikiti. Tugamba nti al ana nga tebikyali bibyo gwe w'obigabira. Badiru ila amali saliha. Kye kiseera mwanguyize okukola emirimu emirungi. Kuba mutumanyi ddiri w'oligenda naye mbage nti omukyala gw'ogulira emmotoka ennaku lumu bbiri bajja muga nti omuzizzaako age nti wallahi omusajja talimu kalungi. Nze ebbanga lye mmaze naye wallahi ngumiikirizza nga kukoledde nga mmulabiridde nga mmukoze bwe nti kati atuusa anvuddeko. Awo yeerabira amateeka ga Allah n'asuubira nti bino by'omukolera byagenda okubeera nabyo. Mbage nti omwana gw'okoledde byonna twalina omwana wali omusajja emukulu yali mugagga naye bwe yafa omwana yagamba ni njagala tata waliwo tata empya emabega eri nga mpya musajja yali mugaggaawo asuubula seminti naye bw'afa yali ng'asapulayinga n'amagye naye bw'afa mutabani we yagamba njagala tata ne bagabana ebintu ne bagabana amagye naga nze njagala tata eri empya nagamba bwe mutajimpa nja kwetta naye obutwa bwe bamala omumukwata nga ye wadde mutwala mu ddwaliro naawona n'abagamba nti bwe mutampa tata nja kwetta. Era bwe baakomawo waayita ennaku mbale n'agenda n'afuutuka kasozi wali mukono neyekuba mmotoka n'afa. Be baana ne mutegekera emmaali oba olina kye wakola bino byonna bye wakola talina kyasiima mwayagala tata naye abaana omu ayagala tata bali 30 n'okusoba yaga ndi nze gye njagalamu. Kati naawe byokoze tolina byoyinza kukola n'omatiza basika. Wabula kyoyina okukola al isti'daadu li yawmi rahil. Allah kyagamba nti wabtaghi fima ataka Allahu dara al akhira. Allah mubyakuwadde n'onyamu ennyumba y'enkomerero wadde nga wala tansa nasibaka min adduniya tewerabira ate okulywako obulungi n'okubeera obulungi n'abantu bo naye wabtaghi fihi dara al akhira. Allah mwebyo nabyakuwadde n'onyamu ennyumba y'enkomerero likakuba okubanga li anna safaru tawir. Olugendo tugenda mu luwanvu lwetaaga entandanga nnene y'okulyako. Lwetaaga entandanga nnene y'okulyako. So ng'ate lwetaaga entandanga ntono nnyo y'okusitula ku lw'okubanga ejja kukumenya olusozi luwanvu ate ennyanja ya buziba. N'olwekyo omugugu gw'emirimu emibi guteekwa kuba mutono. Amayumba ge muzimba abaana bagenda gakolamu ebbaala. Bizinensi z'opanga abaana si bye baagala. Baagala birala. Naye gwe teekateekera omwoyo gwo. Teekateekera omwoyo gwo. Kiki ogenda okusisinkana nakyo Allahu subhanahu wa ta'ala. Allah tabaraka wa ta'ala nga mmaliriza bwe yalinga nabbi sallallahu alayhi wa sallam ayogera ebigambo bye byonna yabiteekako stamp naga nti wama yantiku anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Muhammad buli kyayogera kyonna tebyali bibye wabula bwalinga bubaka okuva eri Allah subhanahu wa ta'ala. Naye nabbi waffe omwe omulungi yava mu nsi muno ng'ayina byatulagiriddeko ng'atuwadde ekifaananyi ky'abakkiriza n'abagenda nti swaje twatandikidde naye egamba nti wal asri ndayidde omulembe innal insana lafi khusir. Abantu bonna bali mu kufaafaaganirwa illa allathina amanu okuggyako abaki abakkiriza ne bakola n'emirimu emirungi. Kati omuntu okubeera omukkiriza nabbi sallallahu alayhi wa sallam bigambo ebitali bibye nnyo kubanga Allah bitaddemu sitampu ebigumu. Nabbi sallallahu alayhi wa sallam atugande ekifaananyi ky'abakkiriza muno mu nsi ng'oyagala okiraba. Tara almu'minin mathalu almu'minin fi tawaddihim. Ekifaananyi ky'abakkiriza ky'obatunuuliramu obalaba mu kwagalana kwabwe wa ta'atufihim ne mu kulumiriganwa kwabwe wa tarahumihim ne mu kusaasiriganwa kwabwe kamathali aljasadi alwahid bali ng'omubiri ogumu. Idha shtaka minhu udhu tada'a lahu sa'iru aljasadi bisahli walhuma. Bwegufu ekiyungo bwe kifuna obulumi bwonna omubiri gwonna gujjula obulumi. Naye njagala mutunuulire abaddu ba Allah abali wano. Tunuulira toyireti yo gy'ogenda mweka otunuulire toyireti y'obusiraamu.
olumiriddwa abasiraamu banna abagendaawo. Lwaki tebaveeka nga bafunye ewuzu? Byebibuuzo bye batubuuza abantu n'abatambuze nabo bajja nga bafunye ewuzu. Eyo bwe muntu emwagala efaanane gweyo gye musaba Allah. Omuntu ayagala obulungi asooka akkirize ateeke mu nkola ebyo Allah by'alagira. Basahaba baabuuza nabbi sallallahu alaihi wasallam nga balina bye baagala okwegayirirako Allah, baamubuuza ti akaribu rabbuna fanunajihi ambaidu fanunadihi, Katonda waffe tulina bye twagala omusaba, ali kumpi tumusabe mukama, ambaidu fanunadihi, oba ali watukowoole mukowoole. Allah nayanukula n'agamba waidha saalaka ibadi anni, abaddu babakubuuza nga balina bye banneetaagako nga mulina kye mwetaaga eri Allah, fa inni qarib, nze ndi kumpi, ujibu daawata daa'i, nyanukula buli yenna nsaba, ayagala obugagga mbumuwa. Kati abaana bali mbigeza, ayagala abaana waayite nja mmuwa ayite, ayagala okufuna ebirungi nja bimuwa, ayagala omwana wafuna omulimu nja kimuwa, naye bisharut ku condition. Allah aga nabi salama fa inni qaribu, nze ndi kumpi, ujibu daawata daa'i, ngenda kwanukula buli yenna akyagenda okunsaba. Idha daani, bw'anaabeera ng'akinsabye naye falyastajibuli, basooke baanukule nze byembasaba, waliuminu bi, bakkirize nti empeera ŋŋenda zibawa, bakkirize nti omulimu gw'okukuuma famire zaabwe kwange, bakkirize nti ogaggawaza famire zaabwe kwange, si baleme kulowooza kutegeka nnyo nti bw'otegekera nnyo famire n'otakwata ku ssente kuteeka mu busiraamu gw'olwoba otegese nnyo. Laallahum yarshudun, Allah jaliwoka akkirize edduwa zaabwe ziyitemu, buli kintu kyonna kyonna kitambule mulala. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimin min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu wal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Buli omu yegayire Allah. Alhamdulillah ya rabbi ala hadha al-yawm يوم يمني وبركتنا على أمة الإسلامية لجعل أوله صلاحا وأوسطه فلاحا وآخره نجاحا واسمعنا فيه ما يسر نفوسنا. فإذا قال العبد يا ربي لقد أذنبت رد عليه مولانا الكريم وقال يا عبدي وأنا قد غفرت. وإذا قال العبد يا ربي لقد تبت رد عليه مولانا الكريم وقال يا عبدي وأنا قد غفرت. إلهنا نحن مخطئون نحن مذنبون أنت راحم وأنت التواب الرحيم جئناك نرجو رحمتك فلا تردنا خائبين. إلهنا عباد ضعفاء جئناك نرجو توبة إليك فقد تبنا إليك فتقبل منا إنك أنت السميع العليم. بدوا الله يبتوا وسيم بدوا نورواريرو مجمانيين ما جمعنا في هذا المكان إلا كلمة التوحيد تواليش تكون غاني زوانو وكن جاكيش غامبو تيوكوا ورا الله سبحانه وتعالى نورويش بدوا الله بلي أقولو مليمو غيغو نا Allah yakhlu min al-ikhlas, gutekeddwa okubeera ng'omulimu ogwo teguli bweru wa bumalirivu kubeera nti okola kulwa Allah. Bw'onoobeera ng'ogukola ng'okakasa nti okukola kulwa Allah, ojja kubanga weesiimye. Mbaga nti Allah agamba nti wal asr, ndayidde omulembe nga bwe bulamu bw'omuntu. Mbaga nti kiyinza okutegeeza jil, omulembe okuva kugwa kabaka guni pa gwa kabaka guni, kiyinza okutegeeza obulamu bwaffe bwe tuwangadde ku nsi paka tunaafiira. So ate kisobola okutegeeza obulamu bw'omuntu okuva ku myaka egya taklifu paka Allah waakugirako taklifu, okuva ku myaka omuntu Allah waakuvunaanira paka woonoofiira, kubanga khusirani y'omuntu aweeteka okubeera. Nabagambye nti banna usulu bagamba nti idha askata Allahu ma auhab askata ma aujab, Allah bw'akuggyako kye yakuwa ne kye yakulaalika akakikuggyako. Allah bw'amala okukuggyako amagulu tayinza kukuvunaana ne muswala lwaki toyimiridde. Allah bw'akuggyako amagezi takwetaaza swala wadde zaka, kulwokubanga Allah kye yakuwa naye agize ki? Akikuggyeko. Kati gwe Allah gwe yawa ssente azikwagalamu nga bw'oziina atayina tamusaba. Allah ayagala balina muweeyo. Allah gwe yawa sulta, gwe yawa obukulembeze abukwagalamu ddiini ye kulwokubanga yabukwazika. Allah gw'awadde obuwangaazi abukwagalamu kukola mirimu gye nga bw'ajagala. Ebisigadde tujjuliriza bujjuliriza ekyo Allah kye yagamba nti wama khalaktu ljinna wal insa illa liyabudun, mu nsi muno saabateekamu kuzannya. Abantu bajja basolooza emipiira gy'ebika wali mu tawuni,
Umunuranga ya wayo tano. Waka ni muitanga ukuduka na wemba siriwo. Baba wange tano. Na ye tano waziteka yoda kumuzikiti. Ezabu limwezi. Na baka ni chisemba yoku vechi ala isi. Kubula mubu wafeje talo oza angako. Gemaza agoza kumaso. Walioka looze zao kalikaga kuwa. Oga sasuradi. Omuka gwetusa. Ogu sasuradi. Amarusu. Oga sasuradi. Allah agatebu tiga je. Ngagali excess. Amaziga kumaso. Ogo ka Allah agatiga je. Gabi excess. Eminyi rajikone ngagili excess. Amarusu gabata. Obaba sibeo. Ngategajia. Amaso gabereyo. Ngatekuli mazi. Dachika tano. Obabili. Nga kumaso tekuli kotondoli atuzi gakale. Ogulide. Ni Allah tumusa sudechi. Oyo Allah ya jamu nsawoyo. Na kusaboru kumi. Elano nonya koini. Oyo Allah ya jamu nsawoyo. Mwana tuweche uunyi saa. Tuja natuka tuina no mkoro guembaga. Mutanu wagundi awasa. Mutanu mwara wagundi afumbirwa. Olina nagani ya kuwe mituwara asatu. Natuka ntukolo mwini mguwa usilamu. Subhanallah. Inna lillahi wa inna ilahi rajoon. Nagani tihaji nsawoya seminti nene. Zijabo mituwara ebili. Kubanga watu ya teka tamanyi yo. Chote kayo chichicho chogendo kulia ahkaba. Ebye ya nebye ya. Omusajji omu yabuuza na agamba. Eri omuyimbi. Yabugamba edagani mali ala nansi ya dhahabuna wala ya rujuun. Chichaba ntubage ndanga tebada. Haradhyu faakamun. Jebage ndaba sima yobu simi amu tulikufanamu. Obabale kwayo nebeba kanga tebaji na chakora. Eche chifo cha mirimu. Tujua wakade wafabachi bademwe bangaliyo na. Neguo tegeseyo kachi. Okera chisinka notia na chua Allah subhanahu wa ta'ala. Nole chubaduba Allah. Laini ze tugenda mu. Zaba sajia wako le mirimu emirunji. Tewali mula mubu okora wano musimyo nabia tukora. Okuja kwenga kufafa ganiwa. Illa ladhina amanu. Okuja kaba kiriza. Wa amilu swalihati. Ne wakora ne mirimu emirunji. Watawasa ubil haq. Nebale kanga bala amirigani doko ogera mazima. Watawasa ubi sobr. Na bugumikiriza. Bugumikiriza mbukoze mutia. Asobru ala akdari la. Kwa Allah chia gerera. Ochiise kotia. Ogumikirizo tia mubana. Ogumikirizo tia mbienfuna. Abantu bali muriba. Baga nyogumikiriza. Wajito ogumikiriza. Allah kutekira tekira. Negwe tastajil. Oyangu irira. Oragawa. Nabaganti ebintu bibiri bikendera buli lunaku. Bwoyogera enjogera zo zikendera. Icho kimu. Ate bwosirika obudde bwo okusirika nabwo bukendera. Kyabaganti omusajja ali wali kundiri. Mulwadde na yayogera. Toyiza ganti yoli ali omusajja omusirise nga mulamu. Lwaki? Enjogera zo wazimalayo inokufu akalimika inokufuwa speed. Ogenda kufu inokuogera bigambo bigweyo. Songa atera bwo osirika akalimi kabara ensirika zo bwezigwayo inagenda kyensonga lwacho omuntu abaga ndi gundi yali musajja mwogezi naye amara mukome emyaka 5 nga tayogera Allah amujjeko Nabi sallallahu alayhi wasallam kyagamba tiwalan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha tewali agenda kuva mu nsi muno omwe bagumujje mugugende okujanga riziki yoji maze Allah giyagerera nolecho baduba Allah okukulira riziki okukulira Allah biyagambo kula nogano bikola techigenda kukuma kulia byotate kwa kulia riziki yajiku atako ofe nabaga nti yensonga lwacho omuntu ayinza okuwangala omwaka nga talia bamwaka jiko kamwaka amatana wangala nanywa gama za matabiri ngagenda okutuka nazimalawo nakutuka kwa matage yaitaganywedde Allah bwatu yateka take ensene nolwekyo lanta muta nafsun hatta tastakmila rizqaha tewali muntu ayinza kuva musonjonga mazeyo riziki ye kati gwe kye kigano okutola ko weye wa Allah Allah akudizeo وصلوا وسلموا على نبيكم الكريم لقد أمركم الله حيث قال إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما وقال صلى الله عليه وسلم من صلى عليه صلى الله عليه به عشر اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم
وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ارض عنا إن لم ترض عنا فلا راضي لنا يا رب العالمين. اللهم جئناك نرجو رحمتك فلا تردنا خائبين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك فرجا قريبا وصبرا جميلا ورزقا واسعا، ونسألك تمام العافية، ونسألك شكر العافية، ونسألك السلامة من كل سوء. ربي اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. اللهم عليك بأعداء الإسلام والمسلمين، اللهم عليك بأعداء الإسلام والمسلمين. اللهم نشكو إليك ضعف طاقتنا على الأعداء فأعنا عليهم. اللهم إن لم تنصرنا فلا ناصر لهم لنا عليهم. اللهم انصر دينك، اللهم انصر دينك، اللهم انصر إخوان المسجونين، اللهم انصر إخواننا المسجونين. اللهم ردهم إلينا، اللهم ردهم إلينا سالمين. اللهم إن أخطأوا ردهم إلينا تائبين يا رب العالمين. اللهم انصرهم نصرا موزر. اللهم انصر إخواننا المجاهدين في كل مكان، اللهم انصرهم عاجلا أو عاجل. اللهم إن لم تنصرهم فلا ناصر لهم، وأنت الناصر لدينك. اللهم انصرهم نصرا مؤزر، فإنك على ذلك قدير. اللهم عليك بالدول المحاربة للإسلام، اللهم عليك بالدول المحاربة للإسلام. اللهم لا طاقة لنا عليهم. اللهم إنك تعلم ضعفنا، فلا طاقة لنا للأداء، فلا طاقة لنا على الدول المحاربة للإسلام. اللهم انصرنا عليهم وانصرنا عن شرهم يا رب العالمين. اللهم اهد من كان في هدايته سلاح للأمة والمسلمين، وانصر من كان في نصرته سلاح للأمة والمسلمين. اللهم اهلك من كان في هلاكه سلاح للأمة والمسلمين، إنك على كل شيء قدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم وفق أبنائنا على النجاح، اللهم وفق أبنائنا وأبناء المسلمين على النجاح يا رب العالمين. اللهم ارفع راية الإسلام في هذا المكان، واجعلنا من الرافعين لها يا رب العالمين. اللهم جزي كل خير لكل من ساهم في عمل بناء هذا المسجد. اللهم اجزي خيرا في كل من كان سببا في إقامة هذا المكان. اللهم اجزيهم خيرا عنا وعن الإسلام. وصلي اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. وأقم الصلاة إن صار كانت على olunaku lwaleero tulina omukisa, tukyazizza abasalaamu TV bali wano n'aba radio yaffe y'obusiraamu aba Power of Africa. Naye ate ekyenjawulo ekirimu, aba Power ne Salaamu baali basindise ddala omuntu asembayo ku ntikko, kubanga chairman managing director wa Power of Africa Alhaji Abdul Karim Kalisa tuina ye wano. Mukama wange sagala kulanda ganyo, wabula nkusabukirize ojyogereka eri abasiraamu bano olwaero bakutegeere Haji Maweji banabanga ayita mu kibuga eyo ng'omuwanika w'omuzikiti guno. Omanye nti baayita ku ofiisi yawo ku Power of Africa ajja kubasanga omuntu gw'amanyi gw'asobola okunnyonnyola ensonga zonna ez'obusiraamu mu kitundu kyaffe kino. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Mukadde waffe imamu omukulu n'olukiiko lwo, mukadde waffe chairman wa district, chairman w'omuzigiti n'olukiiko lwonna oluwaniridde ofiisi ya imam, bakadde baffe mukulembeze waffe omusomesa waffe Sheikh Abu Tahir Kinobe, baganda bange bentambudde nabo mwenna, bahajjati mu ntimbe saidizeeyo, abaana baffe abazze mu kilaasi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Obuzibu bwenfunye nze ntambula byange ate nensanga Mukama wange ampe ebiragiro mwentambulira, Sheikh Abdul Tahir Kinobe nga waali kaakati olw'ebigambo ebyange ebiba tebigenda kujja ebibi ebibeerawo, na insha Allah bwe naaba nga mazo batolera salaamu
ajja kujja kubanga bakadde bafa we batutwala be bali ku nkiiko ez'okuntiko ezitambuza midiya zino. Omusomesa wammwe eyeewaayo era ffe bwe tuba tumunoonya mu wiikendi agamba kigambo kimunze mundeke ndi ne bayimamu bange mu butambala ebyeyo bitambule. Musajja oyo yeewaddeyo okusomesa mu biseera byonna era muwulira ku rediyo mumuwulira ku ttivvi n'ebifo ebirala eby'enjawulo. Mukadde waffe mukulembeze waffe oyo kye tumusomyeko kye tusaba Allah atunywerezeeko musajja mumalirivu ate bw'aba asazze okukola ensonga agituukiriza kyaba asuubizza akikola era mu bakulembeze baffe abasomesa baffe kyentera nnyo abamu beenyumyamu nabo mikwano gyange ab'emyaka egya wansi ntera nnyo bagamba mukopeshe abutwahiyu kino be musomesa wammwe musajja akwata obudde bw'aba nga waakubeera ku rediyo ebintu byaffe bya ssaawa omusanga yatuuse dda noono agenda omukyaza ku rediyo yamusookawo yeetuli yandibadde amutegekerawo okutuula naye yabategekera ate ng'abaana yabeesomesezza akyagenda mu maaso okuba nti okusomesa kwe kumutwala mu maaso. So ensonga eyo njagadde gye mba ntandikirako insha Allah y'ebintu bye bya nizaamu nteekateeka genda ne puroguraamu naye bw'anaaba takkiriza kujja kumaliriza ebintu bino muze yatudde wano nze siina kyendi kubanga ye mukama wange yantwala naye sobola kwogera bigambo bye mba nsobeza ajja bitereeza insha Allah. Ensonga ey'okubiri gye ndabye wano mu butambala y'ensonga eya management gye ndabye wano muzigiti si gwe mulundi gwange ogusoose okusaalira wano naye wabula ntera nnyo okubeerawo bayimiridde ne ntunuulira basajja bakulu abayimiridde abatambuza emirimu gya daawa muzigiti guno ne ŋŋamba nti banampigi mwesiimye bashababa bavubuka abato abatudde wano okuba nti mukyalina abasajja abakulu abayimirira ne baboogerera ebigambo ne babakulembera mu mirimu gyammwe ate nammwe ne mubaagala ne tubeera ne developments ezitambula be basajja abatambudde mu myaka be twesiga nti emirimu gyabwe gyegyo olukiiko luno ne masikidde eno twongere okuwagira bakadde baffe bano abavubuka tuveeyo tukole emirimu tubeere empagi ezisobola okuwanirira abasajja bakulu bano tusobole okutwala emirimu gy'obusiraamu mu maaso. Omulembe guno gwe tulimu ntera nnyo okukiddiŋŋana mulembe gwa cash, mulembe gutambula na ssente. Bakadde baffe abaakulembera baabeerawo ne batambuza obusiraamu era nga bw'olaba obusiraamu bwe bwatandikira eyo mu nsi z'abawarabu nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam ayingiddewo nga embeera gye yayitamu bajjajjaffe nga bakulembeddwa bambogo baani baayiwa emisaayi ne basenguka ne bagenda mu bifo bye balekawo amaka gaabwe ne bakola ekisoboka kyonna okuba nti bayimirizaawo obusiraamu. Era ffe obulwadde bwe tubadde tusoma wano bwe baabeeranga batuddeeyo mu nsiko eyo gye baawangaaliranga oba bakomyewo mu maka gaabwe n'okumanya kwabwe okutono nga asoma obulwadde subhanallah alhamdulillah allahu akbar ye ng'asoma twalumwenjala emirundi 3 twakuba enkuba ne tukuba enkuba neetukuba enkuba emirundi 3 n'aweza ekikumi kye nga bwe bulaadi bwakola ki naye nga be basajja baasimya emisingi kwe tusanze obusiraamu bwaffe ogwo mulembe ne gubeerawo ne beerekereza ne bayiwa emisaayi ne balekawo ebyabwe ne wabeerawo omulembe ogwaddako nga gwo gwa kukola bumalirivu okulaba nti bateekawo institutions ze tusanze nga zitambula institutions ne tuzisangawo nga batono nnyo ne bakola ekisoboka nga tebanaba na kutegeera ennimi ze basobola okukozesa okusaba eri mitala w'amayanja ng'omuwarabu ajja ne bamutunuulira naye n'abatunuulira tebajja kwogera
naye ne bakola nga bakozesa emmaali yaabwe mu butono bwabwe, bakozesa amagezi gaabwe, ne bateekawo institutions ezaaliwo. Okutunulako ku mbaawo, okutandika okusoma, abafulumeko ebweru bajje basobole n'okutandika okutula ne bajjajjaabwe bakadde baabwe, bagambe nti maanta bawarabu bagamba bwe bati, abaakulemberamu kye kibinja kyaba Sheikh Abu Tahir Kinobe nga mukadde waabwe Sheikh Abdul Razzaq Matovu abakutte ku mukono ng'afubutuka awe lukalu nannyini ssomero mulaba watudde Ed Master atwala ku ssalaamu. So situkotole ku ssalaamu Sheikh Ahmed Musa. Wa alaikum ssalaamu. Bavudde awo naye n'akwata bano bano basooka okusomoka ne balinnya ennyonyi ttiimu y'abano ba Abubakari Musoke, ba Dr. Naskaliza, ba Sheikh Mahmud Warukaga, ya otimu baani awo ba basonkwawo jabano aba bakadde bakulu baabwe ba Kivumbi olubafulumye bwe lye timu enesooka bagenze bakomyewo batandise okuba nti batuusa n'okwongera okugatta ensi yaffe n'ensi z'Abawarabu. Ekibinja ky'abano tukyebaza, tukyebaliza ddala, bagende mu maaso mubatunuulire be bantu abandi badde basikira bano mwe abasoma eddiini yammwe bano be bandi badde baddirira, naye bonna be basajja abeemalidde mu kusomesa. Mubatunuulire ttiimu yaabwe yonna, obukulembeze tebabuyingidde nnyo naye beemalidde mu kusomesa. Mubanoonye gye bali bonna ye ttiimu eyo ne ttiimu endala zize zigoberera. Njagadde okujjayo ekigambo ekigamba nti ffe tuli luddawa ku mulembe guno. Obusiraamu buyimiriddewo olw'omulembe gwa .com, omulembe oguli mu bire, omulembe ogufunze nga chairman wa district ono bw'abategeezezza nti tuli wano naye tuli mu ggwanga lyonna. Tuli wano tuli abantu 15,000, 13,000 naye tuli mu ggwanga era n'emitala w'amayanja Amerika, Bungereza, ensi bw'etyo bw'egenda ekola ki. Kaakati bwe tuba tutuuse ku leve eyo tukozeseza tutya ebintu ebyo okusobola okweyimirizaawo? N'olw'ensonga eyo tubeere bamalirivu ffe abakyayinamu ku mbavu, tufuuke empagi eziwanirira abakadde baffe bano, abazeeyi bano, tutambuze obusiraamu. Baakola simanyi byafaayo bya wano, naye ojja kusanga ettaka lino oba Supreme Council yaligula oba abantu ba wano abaavaayo ne bagamba nti nze ekintu liiri ettaka tawuni yine kula emeruka njiraba, naye goldi wange muwaddeyo, ebyafaayo sibimanyi. Bwe Supreme Council yagula ettaka lino alhamdulillah, naye bajjajjaffe abasajja abakulu be baavaayo ne bagamba nti ebintu bibyo tubiwaddeyo. Ogwo mulembe ogwo ng'ogeddeko, naye guno ogwaffe twetunuulire, twekube mu ttooki tulabe ekyokukola. Sheikh aha tuli naye wano yimirira otwole ku ssalaamu. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Beba abasajja era nakyemanyi ayinza okuba nga ali mu nsanvu awo bwatyo bwatyo, beebo abaatunulako ku bali abaddirira abajungu te yenkola yeeyo. N'olw'ensonga eyo mwebale nnyo, mwebalire ddala. Ayeddirira esembayo y'ensonga eya bakadde baffe abagezaako okutambuza ensonga z'obusiraamu mu district. Mu butuufu mukkirize neebaze chairman waffe Alhaj Musa ono. Simanyi oba akola ki, naye simala week, simala naku 2-3 nga musajja mukulu ono simusanze ku street z'omu Kampala oba abeera Mpigi oba abeera Kanze, simanyi sinatuulako naye, naye musanga mu nsonga za busiraamu. Sitoogera bya busuubuzi, tetwogera nsonga yonna. Era bwe tuba tutudde ndi ku kino ngenda kukola bwenti, ntwala nkiiko z'abaimaamu wano nkola bwenti. Kaakati obukulembeze bwe butyo, mukubidde akasimu zibadde ssaawa nga 5 ne mugamba chairman nti essimu z'abakadde bange ba imam nzinoonyeza zibuze, naye atuma omukulu yeye yeemaliddeyo. Ne mugamba nibadde nsaba ononye mukadde waffe imam omutegeeze tubadde tujja kusaalira awo. Aŋŋambye nti ensonga ŋŋenda gikolako, n'agikolako n'obuvunaanyizibwa bwe n'aba nga era asazeewo kubeerawo.
Bobosa zio kuweleza umma, banange tuwelekeleze. Tuweyo che tusobola. Kuvira dale mabega obusilamu jebuvudde, tuweleza nga tetunoonya magoba. Obusilamu buzize butambulira ku voluntarizimu, voluntary. Bwebu tu nabiyu na Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yabuleka. Na gamba ba imamu babo mbalese uu. Tuna imamu inzo huga mantatambu de mbwa imamu jinzo kuwela asatu anatana. Nemu buzo musaro ufuna meka. Allahu akibar. Tajja kugamba. Na ye, eyo sinsonga ya imamu, sinsonga ya kachiko, nze na wabatu dewanu. Bituna abanga tetusaze we nsongeyo. Nitugamba nte nsongeyo ntiye. Walwe mizigite jimune jivayo, ni waga nti imamu, katumuweyo kukumusara, tuwaru kuminena. Nobuze mituwaru kuminena tukoze tutia. Kuminena, ti asome saba, ya bana ina, ate yumba, naka yumba pangisa. Netugama ntizezo. Bobo che unye sente ze tuwade imamu, ogendo kuchizura, ntineje kuminena, jiresa kasamba tukumuzigiti kutabuse, uraka sente imamu kebakorachi, inna lillahi wa inna ilahi rajoon. Bukujia konga tufudeyo, haba fubu kaba wananga batudewan. Netutunulira imimba lenu. Tuveyo tugamente imama sana ubukadebu satu. Ate tujia kubu muwa. Nebila rabio nabio mutunuli rabio na. Tebija kubira u. Omwazi inaya zine miaka abili mwe tana likumuzigiti. Buliswala wali. Evi ya jabisa anga wa Mungu. Na ya ateo rudo rafe, faba kuzibe emirimu, faba ino kuwa nilire mpaji zino, nafe tu inache tu ino kubuzibwa, tulabentu ino kuhimiri zao, ensonga zino, ezobu Islam. Nuru ensonge, faba weleza abavuddeyo, tuongere mu amanyi. Tuga amantibuli omu abadde, jia jaba data ambulira mu, tuga amantiteka mu, jia emirundi kumi. Tulimu bweta avu okusingira ddala, ngabwe twali. Tulimu bwetaavu okulaba ntugenda mu maaso. Musajja mukulu ono eyawaayo ekifo kino ate nga wagenze okulondoola ne ssente ziyinza okubanga ze zikola ate ojja kusangira nga mwali. Mwali era ateekamu. Osanga oluusi yakulembedde. Gy'agenda alabayo. Khatibu Allahu akbar. Oyo ayimiridde awo yakulira TV mu bifulumizibwa ku mpewo na nsonga yonna bwe bukulu bwa mpiji. Eno yensibuko, eno yukastodia niyobu siramu, siramu nga bugani duwabu itundu vyo namu Uganda, utambane wa gama ntifu wano mpiji, tufetuli wa kastodia ntuja bukuma, mchikoze, na ichi ichi musitula, na ja ugenda mpiji ntie, situja gani ba reporter, nzene kuatira kamera, oyo, banaba kuata kamera, ugeno mtu ukako vya balese, bimara kuita mustepu singa satu nya, asoka bitunureko, naga akateka vya bifurumembi kiriza, kakati bino ya waya yeye jide kata ani kwa agendo kubuza ntipifurume viva bia afurume yedanga tevina kola chi buwebukuru wa wano kwele keleza netuyi mirira wo tutambuze nsonga zino bannaffe mbasaba tusobola tuyino obusobozi tugeze zako tupimye netukakasa ntitujja kuze esomero lya mukadde wa foya tuddawo eryeru kalu abafunyo ibisera chairman atero kuyita yo nja kumuwanga ko kopi arabeko abaletera mawulire esente zizimbye somere lyo 12 13 15 mukadde waffe mukulembeze waffe Shabu Tahia Chimanyi kubanga beba bitunuramu ne ba tunure swanga bezitambula ze sente zikoze echi ze tukunganyiza ne zikumibwa ne zikola ebintu ebyo byonna mwezi nga gumwe mabega twasi ndiko mwana mu America bagende bamujjanjabe umusayi gumuweddemu aine ekirwadde kya kokole kyo musayi sente zetakisa mu America mpitirivu akasente ke waweleza kusimu ngoli wane mpiji olukumi lukumi bitano nkumi satu zezali nyiso mwana nyonyi n'ekitaawe n'agenda mu America liku bujjanjabi abaye akalinnye nyonyi bwe bati ensonge jja eyajironkinga yali mukadde wa Abu Tahir Chinobe ya Professor Abbas waiseo kati weeks 3 na mukadde wa fajije kakawu shehabuto ichinobe na agamba banange muweleza kasente ate tutasete mukowa tutase professor wa fe ali South Africa arwana no burode bwe chibumba
bamuyingiza mu theater yakayingirayo kati mirundi ngeena bwe bagenda omuteeka keo buso ne bamuzzaayo muganda ntono tadda ne bwetumuteeka kakasomo jira muzzaayo naye ssente ze baamusaba tezidda mabega ate zeeyongera nabweyongezi oba afudde tafudde ebyamalwaliro mukola ki mukadde waffe wiiki ssatu n'alonkinga era naye yalaba obusente ze baamuwa ffe tugamba nti alhamdulillah olukumi olwo lwe twagala lwe lugenda okutambuza obusiraamu tunaatera okumuwa ripoot kati wenviiridde ku office ntunuddeko ku akawunti eyo mu wiiki nga ssatu nga kuliko obukadde 33 millions ezigenda okuba nti ziweerezebwa Abbas era twagala era ndowooza omutwalo gwa dollar guweze bagwetaaga mu ddwaliro okutuguweereze gukole ki awo ne tugamba nti essomero lya Musa wano erukalu oba lizuukirisirikemuko ate tutasobola mu bwani bwa profesa kaakati ebyo baana babikola ngezaako okulaga ffe abali ku midaala ffe abatunda ennyaanya nti ebyo ebitaano ebyo ebisatu bijja tukolera singa mujja ne mubeerawo ku rediyo ojja kulaba abantu abaleeta ssente bava mu wino bava mu paaka wansaawo ogenda okulaba omukadde atambudde avudde empereerwa azze ku bigere kubanga nabino ebya mobile money tabimanyi ekyokubiri bw'anaateeka ku mobile money agala kuwaayo 12 bw'ateeka ku mobile money bagenda kumuggyako 10 kakati ate naawaayo n'atambuza ebigere n'aleeta 2 n'aziteeka wa n'aziteeka ku reception nakkirira mpola waliwo omukadde omulala nga bali bamaze okumusalako akagere kansa aleese ssente akkirira mpola namugoberera ne mulagawa togenda ku taxi ntanzirayo ozza otya ntambudde ne mupangisiza board emuzzeeyo yali avudde saidi z'ekyebando ze ssente ezikola emirimu egyo ate abanaku be bavuddeyo okwongera okukola ki naye n'abagagga bakoze emirimu bagikola kubanga ye waabazza atunula bwanaga amadirisa mugaggyemu gano kaakati twagala ate amadirisa ag'omulembe eno ye gate this is the main gate ku disitulikiti zonna eziri eyo nongojjeeko Masaka eno ye main gate twagala bagagga abasajja bagagga oli wano oli wa bodaboda gwe mugagga gwe njogerako gano amadirisa geetaaga kukyuka bano abasajja abazeeyi bawanise embaawo zino embaawo za myaka 10 gye ziri embaawo ennungi tuwanike tuteekeyo ceiling musajja mukulu ono ajja kujja wano emimba ne baba alina akazindo temujja muwulira ng'enkuba etonnya ceiling etuleme etya owulidde nsembyayo obubaka bwa mukadde waffe muganda waffe era twali tuyita waagenda erukalu abasajja bategedde ebigambo khatibu byasomye avudde mu amerika yaliwo ennaku zaalinga nnya aze kulaba abakadde be baamufaako azze n'okulaba akayumba kaazimba nakina ebirala n'agamba mbadde ndaba ku mutimbagano mu kompyuta eyo gye tubeera mu amerika nga ndaba ensonga z'erukalu zinnuma tonti ye oba aveeyo bugerere bamuyita Hussein Kato Katende w'olugave mugamba nti njagala tuuka ku ssomero naye waliwo lwe mwakyalayo ne ndaba abaana tebambadde engatto wano empiju wano ndowooza kuva wano waliwo kilomita ziri 3 oba 6 ziringa 4 kati baataddewo koras katulabe abaana b'obusiraamu batandika okutambula koras n'obugere bugenda bubookya n'agamba njagala genda gulira abaana engatto njagala genda gula yunifoomu kwa buli omu ng'ayambadde engoye ze njagala ngende ndabe omusajja ndowooza asaaga era oyo Akramu yeyaŋŋamba nti omusajja guno atuuse ali mu ofiisi ne nkyusa bye naliko ne tujja n'ejjuma twali baakugisaalira erukalu tetwasobola kwekusibamu wano ne tusaala naye abatwolera ku salaamu musajja muwanvu sigasajja sajja ŋŋanzi ffe twakula abasezi nga batutawaanya kati tufulumako wabweru bakyeba abakakiiko ne bamulaga development eryawo ne batulambuzaako awo agamba nti Allah tukuze tutya byenzijiridde nabyo bingi siina nakyengenda kendeezaako mbadde nyinjaga agenda kebugerera empura waliyo abo abanaku bali eyo kale ate nze nange ndi munaku bondabo tukuze tutya ebintu naye nga nti waayi ddayo mu amerika ojja kugira wano eddalu ate buli kimu n'okisobola kati be bantu abamanyi wajje balaga okusinziira ku khutuba ya mukadde waffe nga bwe mugiwulidde amanyi gy'alaga ng'olunaku olumu nga lulimu emyaka 5 kuyinza okukinga tekijja mu magezi go bwe kibanga kigaanya okujja mu magezi go
gwewebuze kasoke de bakusomesa warofu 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 mitirizako ne bakusomesa ebyafo ebyabana ba Musa alayhi salatu wassalam bani bonna warotegeddeko Allah ugeno mukuba mu kifananyi ngabwali kati owakanotya ntolunako olumo lw'emyaka emyaka etano terusoboka atenga ayogera ali mu bigambo bya nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam bwakotinga Qur'an nabi kugamba waje tulaga ne bakugamba nti kana akaseera kokka time etuuse waliwo byolabyeko fe tetubiraba omazo birabako awo otandika okumanya nti mpaayo eddakiika n'eddakiika ngaekola ki tekyali amaze okulengezaako otandise okulaba ebitonde byotalabangako akakaseera kokka kakumalira okuba nti ofuna experience esinga emyaka gy'omaze ku nsi ngaokyali mu prosesi yokka olabyeko tokyasuula na kunyumya n'ono gooliko nze mange yakanfaako endoza emyaka mitono yafaanyumya nzijja ne musanga yeebase ma ante temuzukusa tabadde aliisa abaana emmere mba nyingidde kisenge omwana ajja nanga jjajja agambye nti omutima gumulumu teeka nzijje mulabe akomawo bwe nzijja ne musanga zza akomya atudde mu ddiiro naye namusanga mu butuufu nga feesi ataddeko ekifaananyi sikirabanga ne mugamba maama tugende mulanga nti asijja kutuuka feesi sigirabangako gy'ayambadde ne mugamba nti aa gwe sibye bino ebyembalala eyo amalwaliro ga wano gali kumpi tugenda of course abakadde bo bakitwala nti obatwala amalwaliro batutawaanya awo nze nawetamu buwesi nali mazo nga neesibye ettawulo nenziruka nenteekamu engoye sipiidi ngenda okudda naye musanga afuna wuzu avaayo sipiidi teyagimaliriza agenda okwambala naye nga maama ossa bubi ate oyambala ki tugende akwata akago kempola tutuuka mu motoka yangamba nti omutima gwabise nimunga gwabise gutya naye nga feesi gy'ataddeko nze kusinziira bakadde baffe batusomesezza nze nkubamu ekifaananyi ayina bye yali alengedde naye tasobola kumbuulira amaanyi ago n'obuyinza tabulina nanga omutima gwabise ne mugamba gutya ekyaddako nangamba nti njagala kusesimiga nentega engalo olwo nemotoka ntandise okuba rivansi emotoka yeyeerinyisa namuyambako okutereeza engoye mba nkuba rivansi bwe nti n'agamba ndabire abaana bange oyo asiibula nga talina byalabyeko naye nga feesi gy'ayina maama otumulwaziza bisukaali biki nze mumanyi nga musanyufu nga munakuwavu nga feesi girabangako bwaŋŋamba nti ndabire abaana bange nange allah yantaasa butaasa nemutooza shahada n'agiddamu mangu ogwokubiri ogwokusatu yali nzikiriza nga ziringa saawa nyeezi ekiro mba ntuuka mu geeti ngenda kufulumya motoka nyiga kataala ndabe eyeesigamye muyita taddamu bwe bituuka wali ngenda okulaba nga ebyofu ebimuvaamu wa nyemu ntono gwe ntwala mmaiti kwe kubira Dr. Kalisa naye nga maama olwoza tafudde nakawa omugjeewa naye nga nabadde mugjeeyo mbala wali wamuzimbira ennyumba nangawa mugjeeyo mukuumire wana amuzimbira ennyumba mu mwezi gumu lwaki nkireeta nze nina ekifaananyi kye nasoma ku mukadde naye ebigambo bye yali ambuulira n'afunamu ne kachansi akasiibula ye gwonoosiibula nga tayimu yatuuse sheekha ajja kujja wana akubuulira ate tayimu eyo naye yina ebyayo naye mu byojjo kulaajana ne basheekha okutugamba tojja kumatuuka wali kujjako esswala eno naye oyinza obutasaba swala ojaga nti nzizaayo ennusu yange gyendesa awaka mala ogiwaayo ndyoke nkole ki akaseera ako koolindiridde nga basajja bakulu bano tubifudde ennyimba nga novo ze tusoma buli bwe boogera nti wammanga oba nange tulongoose zino headquarters za district tulongoose toilets zaffe buli omu ayita wano fe obusiraamu buyonjo obuyonjo bwaffe swala zaffe n'obusiraamu bwonna butandikira awo naye ne tubifuula nnyimba ne zifuuka novo omusajja wayise weeks nga bbiri yansindikira sente akasawo ke akaseminti naye akasindika lwakuna nemugamba nti Shahab Obed yangambye muwerekere masindi nandibadde nkatwala lwakutaano naye sijja kusobola esente wazisuubiza amini pulegi yo teya pulegi nga wabona nze yangamba nti nja kuwaayo kempaddeyo ke naaba nsobodde ate olwo wiiki emu emabega mba ndi awo omwana owaawaka aleeta kompyuta ngenda okulaba nga agiwuumuzaawo mu ofiisi nogwe batumye tabitegeera naye mba nkyayogera naye essimu nejja
Nega oru mwana gwensi indi saa wazenti ye kompyute genda rukalu. Omusajja ali mu Amerika. Wallahi genda rukalu. Nedi masto yeweka tamanyi kompyuto yi. Mnjiri na mu office. Yoyo musajja ama nyomu sajjo no yaba dasomesi. Na agamba kompyuta bajitware rukalu. Ankubi rakasimu na yaba anabanywa buji. Nemu gamba bali buwaraba basi bafene nefene mwana soma kutaka bakuli. Kari mumuni muka fene. Ateba bujawa. Nedi masto buji tako lachi. Nemuja inzo kwanga tabulina. Nenga hatu tukolechi. Nemu gamba kolachi. Nenga abu uraba baganda bafe abali mu Amerika. Temuba tuwala ntibagaga. Kakati kwewe kubeka kafananyi. Gwari wano mchibuga. Ovake ye gombo ba wansoba mbiyaro bya wabu. Yomu tuina jetuva. Muna kwa mwe wanabasinga muli bataka. Na yebo utu ukeyo. Olese bakubanja rent. Nesi zende zore saa wakazi bagendo okulia na kubiri teziba mara. Na yebo utu ukeyo kucharo. Rika po baku yita mugaga. America is the first world country. Ziri expensive kuzi wangaliramu. Amasanyalazi goka amazo kuyimiriza ubiru zezo. Sibi angu. Bana abasajjo kweva amemi tuwaro kumi na gamba jintu walire kumuzigiti. Mubutufu, baba tuwade challenge nene. Fabari kubutaka. Ngosoboru gama ntibuli week, nja kutuwa ranga nkumi biri. Imam nti, tugulire wechi tabu, tuli abantu batano, gula wechi tabu, tugenda kweso onda sente, tetugenda kuzimba bintu bino mulundi gumu. Tutandika mpole nsezo Japani wezi imiridawa wa China. Bafu tebalina bibalina. Na ye basalawo ne bagamba tuwe wadde emyaka asatu atano. Mpola na ye ne mugamba nti imamu tutere we kitabo. Buli wiki tujja kuleetanga emitwalo musanvu n'ekitundu. Ogenda okulaba omwaka gwe mubadde mutya tiye. Guweddewo imamu tuyinayo meka. Naga ntamu yinayo obukadde bubiri n'ekitundu. Olono gurupe eweze. Mujja kulaba nga muwezeza obukadde atano nga ziri ku akaunti ya muzigiti. Otandise weka. Ne bakwegattako bwetyo bwe tujja okwekunga nga tugatta ku maloboozi g'abano kubanga ebigambo by'abakadde baffe tubifudde novo tubifudde engero kuwulira biwulire kasita twambala engatto zaffe ng'ebyo tubivuddeko muganda waffe ampadde emitwalo ataano n'agamba ataano sente entono bwatyo bwe yakozi yagambye naye wallahi zitwale ozitukwase imamu. Manyite zina chezigenda kuchusa kuchi, kuchifecho. Aulide, neye kwa rachi, neye muga ama tinjazi tuwala. Atasigenda kutuma, nze ngendo kutuse sentezu. Ata anongalesu. Nange neye kwa atake kumeri yangi. Nange kandi ongele ko. Sajja na fibusiji. Sajja chia maana andabi. Yawa kabuto tekuli. Singandi ye mbele nenzi kuta. Aulide, wetu ya betuzunga. Nobe ilawo. Na hene ubusira mbino kwa lachi. Na hene kwa hata muka sente kwa hene kampe ye kumi. Nyongeleze kusente za muganda wangu. Na wali wano. Bobo inacho ina. Tuongeleze kusente za kato. Tulete niye nunji. Nga tutunuri haba kade wafaba tude mmaso. Omusome sa wafesha habutuwa hichinobe. Na faba zunze ni tuja. Ngoje uko. Wame mbandaba shahe chinobe mbandaba Dr. Naskalisa. Ngirije mfukamira maso ga Dr. Kalisa bwe mfukamira wa muganda wange butwa basanga ngabali kitorenga batambuza ensonga za ono mzee wange nzinga nakayingira mu Kampala banzi je ku kibasi nziza kaungezi gona subu nzene Dr. Kalisa nga simumanyi yabulire eno nga tetumulaba nzinga ndo musanga na musanga ali nono balinga nga batano batudde bali ya muchomo kuvoro ne muyingiza mutwega aona ku room street ne musanga naye na katweba chatambu zebi yuntu biyabu. Nga maliriza mkade wange mwe akore kitingaye agolore vyange nsobizo nazi jeo mbasaba mkama wange wanabanga amazo kuogera mjono maso ga imam mberenga mwina chemuwayo konsongeno mbeba ziza baganda bange minatambu ninabu sente zirete Ibrahim wazikwasi ya imam atano ekumi nja kulimu wanae nga amazo kutula wansi ezo nga sente za mukadde waffe era zireete kubanga ono ali mitala wa mayanja sajja abo bazimbya amayumba baba kubira mayumba ga gabalala ne baweereza ebifaananyi naye kampe ya tano gano kubanga manyinti kati yo mu America bayina ebyume bisinga ebyaffe kwali atutunulira akaka sente zino zituuse wa imamu waffe atano
na yenga tusaba ngabe tuli wano nafe tuongerezeko urari wa imamu asubire ne akakadde mu nsawo arabe ngeri jana afune busawo busatu asubire okubanti ayina kya senvuddeko mu kifo ekyo se mukadde ofe imamu mwanika kati abantu bakolera gwe mayinze nakwate kwate nsonga nakwata hadithi yombake gamba nti mbareke dani ba imamu katifu bukiko bw'omuzikiti tunyweza ofisi yani tunyweza ofisi yo kati satu kukwasa goma nye ntema atema no gamba nti no ate ne ekirala sibyange byabano munyweza obukiko bwa zaka mu bunyweze obukiiko bwa zaka temuteeka obuteesi muntu office munyweze obukiiko bano bayina enkola kati gye baataddewo okwongeramu amaanyi mu zaka tulabe nti tuyimirizaawo ebintu byaffe byetunaba nga tuwadde zaka mutegeere baani abawa baani abatawa bisimillahi rrahmaani rrahim alhamdulillah wassalatu wassalaamu ala rasulillah wabaad imaamu chairmani ne chairmani salam tv radio Paro FM. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mubigambe bimpi mpi. Njagala kwebaza Salamu TV ne Radio Paro. Olw'okutujjako ennaku. Olw'okutujjako obwamulekwa. Twali bamulekwa nga situlina we tuyinza. Oba mumanyi nti eggwanga lino lirina radio eziwera 10 mu 100 tetwalina kikumi ajikalisa ajinyazi munyonyole kiziri mu kikumi wa ziyada kakati seba ate TV ezabalokole ezabaki ezebine nazo ziri awo kakati naffe batujjako bwamulekwa bwe batukolera akazindala kwano ka Paro FM ne Salam TV banange mbeebaza nnyo nalibadde njogera ebintu bingi ku mikutu gyombiriri naye gy'emikutu gyammwe mwenna mugimanyi naye olw'obufunda bw'ebiseera nnyimuse wano kwanukula mulanga gw'okubye ogw'okubaako kye tuwa wano sijja kwogera bigambo bingi mwenna abantu nulidde njagala ssente chairman mpa ssente zange zizino mu ngalo nawe mpa ssente mwenna mumpe ssente haji kasi mwangweko eno mwenna bennengera mwenna mbamanyi mumpe sente mwenna buli omu mumanyi tewaba afuluma mwenna mumpe sente bana tumaliriza barakallahu fi bana tumaliriza ne Haji Abdul Karim olw'okuba ebiseera bibadde bitono mwenna abasomerako erukalu abayitako musomo lyerukalu muyimirireko abayitako musomo lyerukalu muyimirireko abo bonna obaggyeko obuswavu okubagamba nti essomero lye twasomeramu lyagwa abo bonna sebo n'abataliiwo senga omusiti babadde nga ate senga mwabadde muzze nga mutuwoninze twali badde ate inshallah lumunadda abantu bonna ne tubakuŋŋaanya wano abantu babeerawo bangi abantu bonna basomera lukalu n'olwekyo bannange tubeebaza nnyo okutwagala Haji Abdul Karim tubeebaza nnyo okutwagala kubanga ate ne muva erukalu ne mujja ne wano kugamba nti okwagala okwo kwe mutwagala mu ngeri ey'enjawulo kubanga ebitundu by'abasiraamu ne Uganda bingi naye ffe okutuwa enkizo ng'abantu b'erukalu kubanga bonna abali wano purodakiti y'erukalu enkizo eyo gye mwatuwa ng'abantu b'erukalu Katonda agibawandiikiremu empeera ku lunaku lw'enkomerero nga nnyingi nnyo naye bannange nannyini mufu bagamba yakwata wawunya nammwe mwanukula omulanga abantu muyiteko erukalu mulabe lukalu bwafaanana ate mukwatibwe obujja omuzikiti gwaffe nga babagambye gano sige madiisa agasaana okubeeramu Haji Sseninde sebo njagala kulaga Haji Sseninde oyo winginiya ayimirire omulabeko ayimirira Haji Sseninde Haji Sseninde yabadde inginiya wa disitulikiti y'erukalu aritayaringa
ye wakiso nga yava mweno na dda mweri ate sebo tuina wana emizikiti wano mu town ye emizikiti ebiri ajabu karim emizikiti gino giri ebiri mu town ono ye chairman wa guno oli ye chairman wa guli era Achecho nchichamba dente kese kenyini. Kwe gamba, tetu ina nanka nibujanti, atema nubaguni, nedefena tukorela wano, okula kuranya ekitundu chempiji. Elabo tuba, weba yidi, tujisali la fena mchelelezi, ekyo. Noleche sebo, ebyo, bebifa wano, tuweba zizanyo, okujane mtu chali lako muru kwa kwayo, na yenga tufudemu, nomulamu. Sebo bakunganyiza emtwaro makumi asatu esebo abachala bafulumye banga si bampereza bubaka sebo saying gain Abange wabula emitwalo munana. Wabula emitwalo munana. Abdala mwali muno yagenze. Adwana chatonda munyi. Bane msalama guest tuweze emitwalo 10 jino emitwalo munana. Abachala mperezo baka bwa mwe. Bonete baliyo. Nkali. Banange tuweze emitwalo 10 jibulako emitwalo munana. Karumba musamwe rabide yaze yaze namurabye kat muzaye mitwalo munana abanajimpa kuba sibabuse abanajimpa njajiba jazakallahu khaira tujje kwa buswafu wallahi kali barakallahu fikum kali ne ndo zampite omkuru wetware ajja asome dua Etu agare wotu tumalilize yangu sewo samedu watu Bismillahirrahmanirrahim Allahumma ya Allah ya Allah ya mujibu da'wa istajib da'watina wa kulu hajatina wa shati shumula da'ina wa ansuruna ala al-kawmil kafirin bi hurumat hadha al-Qur'an al-Azim barakati nabi sallallahu alayhi wa sallam al-Fatiha Bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alameen al-Rahmanirrahim maliki yawmiddin iyaka na'budu wa iyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين ربنا تقبل دعانا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم اللهم يا رب عافنا في كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة وتوفنا مع الأبرار يا عزيز يا غفار ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصل اللهم على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم والحمد لله رب